Abaddusi ba ttiimu y'eggwanga beegasse ku bannaabwe okuva mu bitundu by'eggwanga ebirala mu mpaka eziggalawo kalenda y'omuzannyo gw'emisinde mu ggwanga eziggiddwako akawuuwo mu kisaawe Nambole olunaku lwaleero. Bangi ku baddusi abazeetabyemu bayita mudda okwetaba mu mpaka z'amawanga ga Africa ezigenda okubeera mu Morocco omwezi ogujja wamu n'ez'ensi yonna ezigenda okubeera mu kibuga Doha ekya Qatar mu mwezi gw'omwenda. Wabula bano batubuulidde nti ekibeetabizza mu mpaka zino kuzzaamu bannaabwe maanyi ssaako n'okwetegekera empaka z'ensi yonna. Wenzija wano osanga nti odduka hips n'odduka final the same day. Whereby nti bw'oba ogenze World Championship olina okudduka emirundi esatu. So kino kiba kikwongerako kyamanyi okubanga ogetting a used okubanga osobola okudduka races zonna hips zonna z'oba ogenzeemu. Kubo leero tudduse 15 enkya tugenda kudduka lunana still. So n'olaba nti munaku bbiri odduse emirundi ena. Otuuka eri ku World Championship kikwanguyira mu bwangu. Zino National Championship nina okuddukira musigamba nti ngenda kudduka the extent kuba kati omubiri gwange mukoowu. Nziruse race 9 zibadde nnyingiko ku mubiri gwange kubanga I first time okuzidduka. Omubiri gwange gulina okuddako wansi katini then ndyoke mpreparing ekiddako. Ronald Musagala wangudde empaka za mita 15,000. Tisala Cheringati na wangu leza mita 15 z'abakazi. Shidalini amenye rekodi y'eggwanga gye yassaawo omwaka guno mu mita 14 nassaawo empya eya second 5 n'obutundutundu 47. Empaka zino zakomekerezebwa olunaku lw'enkya. Sam Mpoza, NTV.